balamusiza ko buli mjasinzo okola video eno era nga natera mbebaza okusubscribinga ku Telegram channel yafe manyidwa nga The Pharaohs kyemukola kyamaanyi nnyo. Lecture radere manyidwa nga ebigendererwa ebikyamu mu alkaline diet. Lecture eno ngikoze nga nsinziira ku mbeera gye tuyinza okusanga maaso awo nga balanga kye tuyita alkaline diet. Good help this morning. It's called alkaline water. What you see right here, and you might have seen it on your store shelves at your local grocery store. Yes, but what is it? Fans claim that it can do everything from hydrate you better to reduce acid reflux, lower your risk of cancer, and even slow down the aging process. Well, all very good things. So on this Wellness Wednesday, Dr. Frank McGeorge is here to show you what makes this water different and whether alkaline water is really worth trying. To understand alkaline water, I have to take you back to chemistry class for a second. Tap or regular water has a pH of roughly 7. It's neutral. Things with a pH less than 7 are acidic. Think lemon juice or vinegar. Now, things with a pH over 7 are alkaline. Alkaline water has a high pH. Some alkaline water is created naturally as water comes through a mineral spring with high concentrations of magnesium, potassium, or calcium. Other alkaline waters are created with a process called ionization, often with minerals added afterward. Now, the health claims are based on a vague notion that most people's diets tend toward acidification. Therefore, alkaline water could help offset. Oyinza okuba tonakirabako naye kyetegekere maaso awo bayinza otandika okupushinga kye tuyita alkaline diet era teweewuunyanga ku For You page yo buli gw'osanga akugamba kimu alkaline diet, alkaline diet, alkaline diet. Video eno kulinga kulabula okw'emmaaso kubanga nkakasa era bajja kikola. In a world full of rush, pause for a drink. Pure, clear, fresh. Let your mind think. In every sip of 1A alkaline you'll find a taste so pure, refreshes the mind. With a 9.5 pH, it's balanced just right. Electrolytes to keep you bright. Potassium fuels you every day, keeps you glowing in every way. Drink water and mind your business until it's time to stand on it. 1A alkaline, the water that keeps you glowing. Let's go. Ekiraba nga kitandise manya waliwo ekikyamu ekigenda mu maaso kubanga olina okitegeera nti okubeera weekend essaawa zino mu biseera bino bye tulimu kati kyekitrendinga kyekiwaki abantu kati obalaba buli omu alingadde engulu kitrendinga nnyo kamala osanga omuntu ng'ayambadde kristos ez'enjawulo naye bw'omubuuza kristo eyo yaki bagiyita batya tabimanyi so kibeere ng'okitegeera nti maaso awo alkaline food oyinza otandika okutunda era nga bwegambye nti buli omu ajja tandika opushinga kye tuyita alkaline food ebiseera ebisinga oba olina okitegeera nti ebintu ebimu zibeera agendas era nga bwe bumu ku bukodyo bwe bakozesa okuwangula entalo ez'enjawulo n'ezobadde tosuubira nti basobola okuwangula. Abasoma military science mulimu ekigamba nti ng'onaawangula mulabe wo olina kuyingirira ekyo ekintu kye yakkiriza era kyali wiringi okukkiriza. Tomukakka kumukkiriza ekyo gwe kyoyagala akkirize wabula yingirira mu ekyo already kyakkiririzaamu ye nga ye then awo bojja muwangula kubanga ekyo kyakkiririzaamu. So mukyo kyakkiririzaamu teekamu agenda yo mu ekyo ekintu kyakkiririzaamu era okimupushingire akikkiririzemu kubanga era kyakkiririzaamu. Hello, my name is Sarafina Chilufya. I'm the current Miss Africa Golden Zambia. I work out at least 5 times a week. And to keep myself hydrated, I drink Umoyo alkaline water. Mu bufunze tolwanyisa fulo genda ne fulo mu kugenda ne fulo sulamu agenda yegende ne fulo. Enaku zino abantu bazuuka nga bwe nkugambye abantu abasinga batandise okwewala okulya ebintu ebyenjawulo ebyekisirusiru okwetoloola ensi yonna. Ewe kibanga nti omulimu gwabwe gwa kutukuuma nga twebase wamu n'otukuumira mu malwaliro ng'era tuli balwadde kubanga yengeri gye bafunamu ab'amalwaliro bakifunamu ab'emmere bakifunamu n'abafinansi bakifunamu kubanga ow'emmere wakulwaza olina kuddukira mu ddwaliro bakolagana bonna. So kati senga ffenna tutandika okushifutinga ne tuva ku mmere ya bulijjo ngamba bino kasasiro gwe tutera okulya nkoko bagga bikoze bitya
akina soda akina biki. Senga tugera ku manja tandiko shiftinga okuva ku ebyo. Kitegeeza bannanyini bintu ebyo baba tebakyafunamu. Kitegeeza food industry ebegwa nti food processing industry ebefa baba tebakyakola nga bateekeddwa kukola. Ate baba nga temukyalwala kitegeeza ne mu ddwaliro temugenda kugenda. So ne medical sector naye ebeefeiringa nga oba oli ku alkaline diet obeera disease free kitegeeza mu ddwaliro tebajja kulaba. So kati bagenda okukola tebagenda kukaka kukuteeka ku diet eyabwe gye baagala wabula bagenda yingirira eyo diet yennyini already gy'olimu gy'okkiriza eyo diet gye bagenda okuyingiramu. So ekigambo alkaline abasinga muwulira alkaline oba simanyi kikugira mu mutwe simanyi kyoba olowooza oba kintu simanyi. Alkaline kitegeeza ekintu ekikontainingamu minerals ekintu ekirimu minerals munda. Bw'owulira minerals goyinza olowooza mujjudde obulamu bintu bya bulamu oba okitegeera. So naye olina okitegeera nti minerals zirimu ebika omuli organic saako ne inorganic. So kati omubiri gwe tegusobola kumenyaamenya nani organic compounds. So ffenna nga tukimanyi nti metal is a natural mineral. Naye tekitegeeza nti okubeera nti eri nakyo ogenda fuluma otandike kulya ebyuma. Tekitegeeza nti ogenda fuluma otandike kulya copper. Tekitegeeza nti ogenda fuluma kutandika kugaaya steel. Nti newankubadde biri nakyo naye tebitegeeza nti biri nakyo eri endyayo naddala endyayo omubiri gwo gye twandigambye nti physical body. Tegeeza toteekeddwa kubanga obirya. Naye kati okusinziira ku mazzi getunywa ennaku zino gali alkaline kubanga mugo mulimu minerals ezimu nga metals. Waliwo akalango ke nalabyeko aka Shaquille O'Neal nga baali balanga amazzi alkaline water. Alkaline 88, deliciously smooth. Shakalicious. Kati nga amazzi nga gano mubeeramu ebyuma. Si byuma nti ogenda sangamu ebyuma bwe biti nedda. So nga bwe nakugamba waliwo enjogera egamba nti amazzi number one conductor of electricity. Naye twamala twogerako ne nkugamba nti ekireetera amazzi okubeera conductive kwe kubanga mugo galimu metals. Minerals oba metals ezibeera mu mazzi ago ze zireetera amazzi gano okubeera conductive. Senga amazzi gabeera pure nga temulimu byuma byonna gaba tegagenda conducting amasanyalazi. Kyentegeeza gaba tegagenda yisa mu masanyalazi. Kati nga distilled water taba mu mineral yonna amasanyalazi tegasobola muyitamu. Amazzi waga conductingira amasanyalaze nga mugo mulimu metals oba nga mulimu minerals esobola okutambuza oba conducting amasanyalaze. Okusinzira kati ku alkaline water gwe baprocessinga okwadde bagamba tebamu processinga n'okusinzira ku mmere gye bagamba alkaline gye baprocessinga okwadde era bagamba tebagiprocessinga. Mu bino byonna bateekamu ingredients enkyamu era nga ingredient nambemu ze metals. Kiba ntaddemu metals mu bintu ebyo olw'ensonga metals ye number one cause of cancer. Ekintu ekimu ekyasinza okuleeta cancer. Togenda kuwa ensonga bbiri naye kasooka tunnyonnyoke cancer kyeki. Cancer bwe kubanga obutofaali bw'omubiri gwo katugambe gurupu emu ey'obutofaali bw'omubiri gwo bwe bufuuka nga buli dormant nga buli inactive tebukyakola mulimu gwe buteekeddwa kukola nga tebukyakola obutofaali kyetwandigambye cells. So ne zirekeraawo bulekezaawo okukola olw'ensonga yonna simanyi nsonga ki. So bwe zirekeraawo okukola omubiri ne gufulumya cells endala ogenda okukola omulimu guno gwe zibadde tezikola. So kati zino empya ze bakoze bwe zijja zigobewo zino eziri dormant ne zino ne zigamba naffe tetulina gye tulaga. Zino empya zigamba mulina okufuluma, zino enkadde zigamba tetujja kufuluma nga zitandika okulwanagana mu masekkati ne zitandika okulwanira munda mu mubiri gwo ne zitandika okusaanyaawo kubanga munda olina kye tuyita serulo wo waliwo olutalo lwa seero lugenda mu maaso munda. Lwaki nkugamba bwe nti olw'ensonga nti ebyuma kyenwadigambye metals omubiri gwe tegusobola kumenyamenya metals. Bwe ngamba ebyuma sitegeeza bino ebya steel sitegeeza bino aluminium bikoze bitya. Mu mazzi mulimu kye tuyita metals naye nga si byuma bino eno nedda. So ezo metals ze njogerako. Kati okusinza nti omubiri tegusobola kumenyamenya metals naye mulimu obutofaali obukola ku nutrients okumenyamenya nutrients. Kati engeri gye butasobola kumenyamenya zino metals zoyingiza mubiri bugenda beerawo nga buli dormant. Bubeera dormant omubiri gwe guproducinge cells endala ezigenda okukola omulimu guno bwe buganya okukola. Tebuganya okukola bukozi naye tebusobola kumenyamenya. So zino zigenda kujja nga zirowooza buno bwaganye okukola naye nazo mu kusooka ogenda okukola zigenda sooka lwana ne zino okugezaako okuzijjawo then
mu ndobo ino olutalo ekigenda okuleetera kansa kubanga neozinaamaziza okulwana nazo tezigenda sobola kumenyamenya metals era omubiri gujja kuddamu producing kubanga nezino zituuseeyo ebiriyo tebizibitegeera nazo zigenda fuuka dormant neera omubiri guddemu gukole kyekimu kansa agenda kubakuliramu mpolampola kubanga osigala oyingiza metals mubiri anti golowooza oli ku alkaline diet oli ku alkaline water naye nga buli kyoli okukola oli mu kuyingiza mutawaana gwokka so kati ekyokubiri kimanyiddwa nga radio waves abalaba radiotherapy oba ne chemotherapy engeri gyebiri ebyobulabe eri omulwadde wa kansa kati olowooza cell phone towers zikola mulimu ki 5G towers akamalo zikunyonyolakaawo mu lecture emanyiddwa nga dangers of smart devices ti 5G ate ezo za bulabe kuba edda mu China batandika ozikuba nga bazisala baziteeka wansi no nsonga yakubiri ekiyinza okulwaza kansa esooka njikuwadde eyaseezo okubanga zirwanagana eyokubiri yeeno waliwo ne study emu yakolebwa mu America nga 5G ze bateeka kumpi n'amasomero g'abaana baana batandika reportingibwa okulwala kansa otogera katugambe agenda ey'okupushinga alkaline diet tibali kyebalwanako kubateeramu metals kubateeramu busagwa oba toxins mu byokulya mu byokunywa ebyo byennyini bye mulya kubanga kati bye mwasalawo okulya kati nabo bye bakozesa okuyitamu okubalwaza katugambe leero gambye tojja kulya McDonald's tojja kulya KFC tojja kunywa soda ogenda gamba kangende nywe gano alkaline water ndyeneno alkaline food in case nga batandise okugiranga kati ekituukawo kiba nti owejjeeko biri mu McDonald's bye KFC biki ne katutandise kuyingiza metals mu mubiri gwo akomoko n'ozitambula olunaku lulamba ng'olina essimu yo ng'olina etaabu yo ng'olina kompyuta yo n'otambula olunaku lulamba nga weetooloddwa 5G towers kwegamba munda n'obeera nga asiikibwa munda mubiri oba nga afumbibwa in case ng'otandise okulaba ekigenda mu maaso manya bumanya agenda gye bapushinga nagamba nze siwala na balya nnyama era sibalinaako buzibu kubanga nange nali ndya ennyama bubi nnyo kati engeri gye sirya nnyama nyinza okwagala okuswitchinga to alkaline diet kitegeeza nange ngenda kugwa mu katego keekamu oba otegeera kye ŋŋamba nti osobola okwegobako bi McDonald bi KFC biki byonna gamba kale kangende neno alkaline diet eno naye ate nokkakana nga era ogudde mu kinnya kyekimu so olina okitegeera mulabe wo namba emu bwe ngamba mulabe wo abasinga oyinza olowooza muzungu abasinga oyinza olowooza oba kiki nedda mulabe wo gwe nga gwe alaba vidiyo eno ye muntu yenna alina bad intention gy'oli ye muntu yenna alina ekirowoozo ekikyamu gy'oli oba muzungu oba mudugavu oba muchina oba muki kasita nga aba alina ekirowoozo ekikyamu gy'oli newaba muganda wo newabaani oyo yabeera omulabe wo namba emu so senga mulabe wo oyo asinga okubeera n'ekirowoozo ekikyamu katugambe aba medical industry katugambe aba food industry aba market and advertising industry ne bano bonna abasajja abagagga abamasitaani betumanyi abatafaayo bano ba Bill Gates baani singa beeyunga mu kintu kyonna okwagala okupushinga agenda then omanya omaze okuwooma omanya nti owedde kubanga gwoyinza ozuuka ku makya n'ogamba kati nkooye okulya bino byonna kafunkunaali kanswitchinga ndi ku alkaline diet kitegeeza abamalwaliro aba medical industry bagenda laba nga eddagala terikyatambula abantu tebakyalwala tukola eddagala lino lyonna lifa bufi abantu tebakyalwala yadde okulya mu ddwaliro kubanga gwe kikuliisa alkaline diet oba oyagala kwetereeza kati aba olina okwebuuza lwaki bano abagagga bonna ba CEO bonna abamakampani ag'enjawulo baagala nnyo okweteeka mu health industry baagala nnyo okweteeka mu food industry kubanga tebalina kigendererwa kirungi gy'oli so eddwaliro terina kigendererwa kikufuula health kikufuula mulamu bulungi kubanga lyo libanga eryesaddaaka libeera lisaanawo nagamba kasitoma omu awona oyo aba agenze babeera bafiiriddwa kasitoma kyekimu ne poliisi bwesalawo ekole ku misango gyonna ejja kutuuka nga tekyalina mugaso nga tekyali poliisi kubanga emisango tewakyali emisango egimu bagireka ne gigenda mu maaso basobole okubeerako nabo kye bakola mubalabe nti webali so kyebakola bano abantu beefuula nga abakufaako nga baagala osigale ng'okola ekyo kyennyini kyokola kubanga nabo bamanyi mu kyo mwebali nabo bakirimu bwe twogera ku mulabewo gambye oyo alina ekigendererwa ekikyamu eri gy'oli so kati senga mulabewo atandika okupromotinga alkaline diet olina okwebuuza kabadi ki akagenda mu maaso lwaki akoze ekintu ekyo kubanga tukimanyi abantu abakontrolinga kampani zino babeera ne agenda nga tebazikweka nazikweka kuba Bill Gates agamba tulina okukendeeza ku population y'abantu mu nsi akyogera lwere nga tiyeekwese balina agenda ez'okutulimbula abantu kyerwandigambye okukola genocide ojjukira Leopold kabaka Leopold yatta abantu nga miliyoni 14 mu Congo Mussolini yatta ku miliyoni 10 St Patrick naye najja n'akola kyekimu
abalala miliyoni 4 ne battibwa mu slave trade ow'Abawarabu, miliyoni endala 2 ne zittibwa Abaportugal mu transatlantic slave trade. Ne kati wenjogerera eddakiika emu wano waliwo omusajja omuddugavu attiddwa naddala eri mbazungu, buli kaseera bakikola, musirikale amukubye amasasi. Olina okitegeera abantu bano balina genocide, mwali mu birowoozo byabwe, balina population control, mwali mu birowoozo byabwe kono okusigala nga be balina ebyenfuna. Okyanu kiraba ekigenda mu maaso mu Congo. Kyogamba tebasobola biyimiriza, basobolera ddala mu kiro kimu. Lusitwala lusobola okuggwawo naye bakireka ne baleka silent genocide agende mu maaso. So tebagenda kumala gawanika baweeyo buli kimu ekyabwe olw'okuba nti gwe okoze boti no nedda. Kyonna kibateekeddwa okukola okugesa okuteeka wansi bannabo bajjagezaako kikola. Maaso awo tuyinza okulaba ku World War 3, agenda ya World War 3, then ojjoka kasiza nti bano abantu banjawulo mukko tebasaaga. So osobola ogenda n'onoonya alkaline foods with metals, kwegamba n'ozisomako ng'obudde bukyali. Saagala ogambe oyinza okuba otulimba, osobola ogenda n'okisomako naawe. Osobola ogenda n'osoma ku ngeri 5G towers eriwazaamu kansa. Nagamba tokkiriza bye njogera, birowoozeeko bulowooza, tokoma birowoozaako era binoonyerezeeko. Bw'omala obigattagatta ng'omaze obiraba buli kimu kye nkugamba, omale weebuuze oba bano abantu bakufaako oba bakulumirirwako yadde. Gwe ng'omwavu oli mu kuyomba n'oyo wa middle class, gwe oli mu lower class oli mu kuyomba na wa middle class. Atali mu middle class ali mu kulwana n'ali mu lower class ako ne upper class. Wabula ate abali mu upper class ate bo balwanyisa abali mu lower sako ne mu middle class. Naye ate ba elites bali bakabejja ate bo batunulidde buli omu, oba oli wa high oba oli wa low oba oli wa middle, babeera bakutaddeko eriiso. Eriiso lye babeera bakutaddeko zezimu mu njawukana mu madiini gammwe, enjawukana mu race zammwe. Nabe kati ba black american batandise okuboycottinga business z'aba africans, bamba ate batandise kulumba baddugavu bannaabwe, awo oli bw'abaagala nokubadde balina ebizibu ebimamala ne kati buli omu ayagala kufuuka mulabe wa munne. So ezo zonna enjawukana bazikozesa okutuleetera okukkiriza nti omulabe eyo yatwetolodde oba buli atwetolodde ye mulabe, okujjako omuntu omu gw'omanyi nti ono ali innocent tabiriimu naye nga yabeera kazaalabulwa wa buli kimu, kubanga nagambye omulabe wo ye muntu alina ekigendererwa ekikyamu mu birowoozo bye. Kalugambe oli mukola vidiyo eno ng'olina ekigendererwa ekikyamu, kitegeeza naawe oli mulabe, you are the enemy. Kati teri n'omu agenda kunyiiga ng'alaba vidiyo yange eno senga aba alina interest mu ebyo bye njogera. Omuntu yenna nga talina interest mu kintu kyonna ky'oli oba ky'oyogera, okuviira ddala ku race, okuviira ddala ku gender, okuviira ddala ku ddiini, manya nti oyo ye mulabe wo namba limoja. So manya nti olinayo omulabe ali wabweru eyo ateeka metals ne chemicals mu bintu by'olya oba by'onywa. Bino byonna bye bakukola byakuteeramu bisobola okutta, then tewaliwo kyakwekwasa kyonna. Tebayinza kwekwasa senga tubatuukirira, baba tebasobola kwewakana nti be balabe, kubanga teri afidinga mwana we mafuta. Omwana we osobola omuwa amafuta anywe, n'ate kyewunyisa bo bakukolera amata g'omukebe ne bagamba nti malungi eri omwana wo, gali processed. Nakunyonyodde processed kyeki. Nga omanya ingredients eziri mataago tosobola zigawa mwana wo. So beera ng'okimanyi nti alkaline agenda eyinza okusalako ssaawa yonna, naye still sigambe nti kino kikujje ku mulamwa nedda, omulamu ogumanyi ogw'okuddayo mu bwakatonda bo. Just olina kubeera aweya, weetegekera embeera eyo senga lunaku lumu eggwawo. Naye wano kirungi ffe Abafirika alkaline diet weeri kuviira ddala ku mmere gye tukuze tulya, okugyako nayo batandise kugikyusakyusa mpola mpola nga kati gye twali tumanyi bagifuula GMO kati. So n'ebigambo ebyo lecture sagalayo gyongerayo, just mbadde raising awareness ekyo obeere ng'okimanyi, oleme kugwa mu kakodyo olw'okuba olabye oli atunda ebintu ebiri alkaline ku intaneti. Era nate era mbebaza okusubscribinga ku Telegram channel yaffe amanyiddwa nga The Pharaohs. Kyemukola kyamaanyi nnyo ddala. Positive energy always creates elevation. Peace and love the gods and goddesses. Ashe, baby. Good help this morning. It's called alkaline water. What you see right here, and you might have seen it on your store shelves at your local grocery store. Yes, but what is it? Fans claim that it can do everything from hydrate you better to reduce acid reflux, lower your risk of cancer, and even slow down the aging process. Well, all very good things. So on this Wellness Wednesday, Dr. Frank McGeorge is here to show you what makes this water different and whether alkaline water is really worth trying. To understand alkaline water, I have to take you back to chemistry class for a second. Tap, or regular water, has a pH of roughly 7. It's neutral. Things with a pH less than 7 are acidic. Think lemon juice or vinegar. Now, things with a pH over 7 are alkaline. Alkaline water has a high pH. Some alkaline water is created naturally as water comes through a mineral spring with high concentrations of magnesium, potassium, or calcium.
Other alkaline waters are created with a process called ionization, often with minerals added afterward. Now, the health claims are based on a vague notion that most people's diets tend toward acidification. Therefore, alkaline water could help offset acids in our diet. But how much of this is science and how much is marketing? First off, your stomach is full of acid that begins the digestive process. When you drink alkaline water and it mixes with the stomach acid, the alkaline component is basically immediately neutralized. Think vinegar and baking soda, just less dramatic. It's also important to understand that your body tightly regulates its pH, which is normally 7.4, and it does that by excreting acid or alkaline base from your kidneys or by changing your breathing to remove carbon dioxide. The point is, even if the modest amount of alkaline content was successfully absorbed, it wouldn't have any effect on your overall pH, and medically you wouldn't want it to. Having an elevated pH is not normal. There is very little research supporting any health benefit of alkaline water, and the little there is was either sponsored by the bottlers of the water or is too small to draw any meaningful conclusion. I asked Erin Dolinsky, a registered dietitian at Beaumont Hospital in Royal Oak, to share her thoughts on alkaline water. She too was unimpressed with the lack of solid research. In reality, natural water, plain tap water, provides the most benefits. But she understands the appeal. As always, most individuals want the quick fix. At the end of the day, it's best just to save your money and just drink plain tap water. Now, generally, alkaline water isn't harmful unless you have severe kidney problems where an excess of certain minerals could be bad. It tastes exactly like regular water, but it is more expensive. In fact, this brand actually comes from New Zealand, so it has traveled over 8,000 miles to get to you right here in the Great Lakes state. Back to you. Listen. Well, my gosh. All the Should way we try from New it? Zealand. We should definitely We gotta try it. This is New Zealand water. I know New Zealand's known for some pretty good wine. Like Sauvignon Blanc from New Zealand. What are we trying that next? That's tomorrow. Just saying that they might have good water too. Wait, cheers. Cheers. Now that's delicious. Tastes just like water. Tastes like regular water to me, folks. Would never have known it traveled all the way from New Zealand. Don't pay the extra money for that.